Nyabo. Kwaje. Sibya tena. Bulungi. Basibya tena nyabo. Bulungi. Badde nkubuzaako inako omanyi we baagala ku bakozi. Anoonya mulimu? Ennyabo. Mulimu kika kigoyagala? Omulimu gwonna. Kasita gubanga nsobola ofunamu ssente. Gwonna nsobola okugukola. Ye gwe kyogamba buli kimu okimanyi. Nsobola okukola. Kale nina mukwano gwange, Bobi wange. Yangambye yaggulawo ebbaala. Ayagala abakozi abagenda omukolera mu bbaala. Ate okusinziira bwe yayogera, saizi erabika eyita. Pozi nga nayogerako naye. Wabula sikulimba ogw'ebbaala gwo. Sisobola gukola. Sigusobola naye gisigadde jjo nsobola ogikola. Ng'okusiba enviiri, okuweereza emmere mu restaurant, gyonna ngisobola. Nedda ongambye osobola okukola omulimu gwonna. Kati ate gwe omungamba tosobola kukola mu bbaala. Ogw'ebbaala gwo muzibu, oyagala maama nzite. N'ategeera nti nkola mu bbaala. Lindako. Tongamba nti gwe wenna kweja emyaka. Maama wa kyakutegeerera akyasobola n'okukuba emiggo. Omulimu ogunoonyeza maama wo oba ogunoonyeza gwe? Ngwenoonyeza naye maama mukambwe nnyo tasobola kugumiikiriza kya bbaala. Kati awo kirabika kyoyagala tokimanyi olabika toyagala mulimu. Kale nfunire ogwa saaluuni. Sigulina nze mbadde nina ogwo gwa bbaala. Naye nga bogambye nti munaye gwe maama wo yakufuga ne kweja emyaka. Nze sikyalina mulimu ono nalagwa kuwa. Ate eyo gy'okolera. Anze sikola. Naawe onoonya. Naye ate emirimu siginoonyeza ku level gy'oginoonyezaako bw'otyo. Kuba at least nze nasomako. Kati yadde okwoza engoye nsobola okukoleza engoye oba n'onfunira omuntu yenna nga ayagala omwoleza. Nsobola okugukola. Siina muntu yenna ayagala mwoleza ngoye. Kubanga nezange enzeeyoleza. Kati munaye bwa tusobola kukola mu bbaala siina mulimu mulala gwe nnyinza kukuwa. Lolata. Leero ofunye ku buntu bulamu ne weggalira. Naye Lolata nyingizo ebyokulya byange. Ontunuulira onkwasa ekisa era nkuweeko kiki? Wano otambula buli lunaku toyina ke wali ondeetedde. Sente zozikola togula wadde akamere. Olaba Lolata otuuka okutereka akakadde akalamba n'ekitundu mu nnyumba ne sikamanya. Kati nze mbe musiru nyingize enkoko yange mu nju ogindyeko kaakano ke kafi akatini. Nange ndi mugezi. Anti bagamba omukutu ogumu tegubuuka mugga. Kankaliira ebweru gwe kamalamu nga nnyingira. Wate mama kentambudde era ekyali omu. Abawala abato emikisa mubana mingi egirya. Nange bwe mba nfunye leka neejoga. Nange kalya ebya. Mwana. Senga. Robbi. Wanje. Lolata. Wanje senga. Nakugambye nti. Nkume waka. Tolira na chupa. Senga. Mbera kijusawe. Nyabo nedda. Deri tuule eno. Eno. Robbi. Eradde senga. Siyetana. Ndi bulungi. Oli otya buzibu kingoze mutu. Senga. Kati okujja okulabako kinetagisa kukola program. Si program. Naye nze abaana ba mwannyinaze mwansoberera ddala. Temumpuliririrako ddala, temumpulira. Omwana oyo omulaba mwakanulira amaaso galinga entenywera ku soosi. Nvudde wano nga ngenda mu bibiina bya Nigeria. Nendeka nga mugambye nti kuuma waka wange. Nze ntudde ne bweru ndowooza mwali. Mulesa awummulemu tulowe tumuggwamu muyite. Taliiwo. Azunze. Naye senga. Ova mu bibiina bya Nigeria.
Nva mu Nigiina. Ennyambala yo nga tegenda mu bibiina bya Nigiina. Ate nga lwaki? Esirika. Nze wamma nva mu Nigiina. Okimanyi nti olinga sire queen. Osire yinze leero. Naye baana ba mwannyina zenze mwantabula ebintu byammwe. Mwantabula. Buli omu kyasanga kyayogera. Nkugambye nva mu Nigiina kati waliwo obuzibu. Kati nno tuwe ku byokulya. Ebiriwa. Kapito wa mizani nyingi dawo mujamwe epimela sabane banyabo nyingi dawo mujamwe epime mutegere mwe ukamtya mustoa mtya owa mizani nzenzuyo ntuse muchiga oli kapito je bare kali tetiro kati andi wano oli bulungi zedi bulungi gwe muchigamba denduddo kulaba zeno sirwanga ko kulaba buli lunaku ndaba funa abagendewo ninkulagirira ekitegeeza gwansuula miwunyo nunyo jaki gwansuula miwunyo kubanga yasooka maama najja ani namusoke najja maama wa Nanduutu najja bawalaba ababiri nabo ne bajja gwansuula miwunyo nkitegedde mu kiga naye ng'ekyo kiryoke sokope ku ssente kubanga bali bendagira bonna baba banene nga bona sente balina ate baleeta sente anera nayo kapita ate baavu tebalina sente kapita olikoma wati kukaba ddala nkugambye baavu kakati kyekinga ozunga ku kitundu olagawa kapita tolooza nyina omulimu nzunga noonya mirimu olina awantu omanyi we bagaba ku mirimu mu kigo onoonya mulimu noonya mulimu bw'oba onoonya mulimu wagufunye dda ate gwasinga omanyi nze Kapiito ntambula nzunga mu bantu bangi ku kitundu kuno kati mmanyi buli omu ate oli wa mukisa nnyo okusisinkana Kapiito ekyo nakirabye togenda sigala kyekimu kaakati oba oyagala nkubuulira awali emirimu ogenda sooka ompa 10 weepime nkubuulira alina omulimu leka nawe kapita tokubisa naawe bw'oba oyagala omulimu nze abalina emirimu nina bangi naye olina sooka kwepima nedda sebo ebyo sijja byepimayo oba toyagala lekayo sijja byepimayo nze mukiga weepima ofune emulimu bwe kapita nkumanyi engeri gwe gyosiba ng'okola ab'emirimu nina mangi nnyo kaakati weepime osasule nkubuulira wali omulimu naye kapita n'omalago gwe ngenda kwepima gwe mukiga gwe weepime nkubuulira awali omulimu ebyo byokwepima bibeko nze woonampa omulimu nintandika ofuna majja nja kuba nga sikyakuloza nga ate simanyi kwepa nja kuba nga nkugira buyivu majja kale sooka osasule weepime mpa 10 weepime nkubuulira alina omulimu kiwagala nakasena leke nyina okwanzigyeko anti sasula omulimu gwe ngenda okubuulira ogenda kukola sente naawe weewuula Isenga nkusanze olina byoli. Nsanze ku cupa ya soda yino gye mbadde nayo. Nze ng'engalo ziringa ezirimu ebifi. Naye bannange Robina, ensonyi zaakugwera ddala ku maaso. Robina emyaka gyo gikyasabiriza. Naye bannange emyaka gyo ddala Robina okyasabiriza. Kaakati Robina ddala mazima ga Katonda mu ggulu. Kuno kafi kano ddala Robina kafika nkweko ki? Senga. Ate mbanku wako. Senga tuweko katono. Okujja kwo kwekaza Robina banaye mundeke. Emyaka mukyalina. Nze gimpeddeko. Bwe manfunya akatisa akalya mundeke ndye. Mukyalina omukisa munene okulya. Nze nkaddiye. Okolyongo ne munno tuwe ku bifi. Banaye mundeke. Ekirala n'omuwala nalesa afumba. Akubegere mmere olye. Mama nafumbye bibise bayongo. Naye senga nawe tuweko ku bifi. Nanange. Nsaka mundeke. Mundeke lwala amanyi yaza mundeke. Senga ogwo nno guba mululu. Senga nange empaako. Awo nno. Senga mpaako katono. Mundeke. Bannange. Naye senga mweko. Mweko ki? Ku bifi. Ebiriwo. Oli mukunkanda ebyokulya bulijjo bwogenda n'abasajja bo awutu. Nga tolina kyo wali ondeetedde. Nange kenfunya ntwalako awutu olw'olumu. Kati ondikompeeko onsabiriza ebyokulya byange ndeka. Mundeke bannaye ngenga ye. Senga kitegeeza ova awutu. Ayo tugambye ova mu Nigiina. Bannaye. Nze ntegeeza awutu eza Nigiina.
Hey, kyemugamba nti nno ffe abanyigira tetugenda awutu. Temunkazakaza. Mundeke ndi muntu mukulu. Ndi muntu mukulu tebantuuza mu bigambo. Sagala kutandika kunneekangabirizaako. Ye kiki bannaye? Muyingire mu nnyumba, muyingire. Robin ansanyisa okulaba, yingira. Mujjule emmere. Maama ffe tuli ebinyeebwa. Gwe nga bw'oli kuleta autu ya kizza. Ate Robin onkoze bulungi ogidde mu kaseera wenkwagalira. Bulijjo nkwagala. Nagwe sokolekera Robin. Wadi oyogedde okubya saalum. Tetuyingira mu nnyumba tugende mu saalum. Wabula tugende. Togalawo senga waali. Mwera higa. Senga waali. Tugende mu saalum. Senga. Katumale okuvaako wano mu saalum. Ne munju temutudde. Annange. Mwakadda era mugenze. Nawe senga. Naye kakati mmwe mugenda kungasadde. Bwe mutere mu maka g'ababbamu we mugenda okweyisa ngo oba wakayingira ate ng'ofuluma ng'ogenda. Nawe senga. Ebintu ebimu yiga okwewummuzaako. Ewewe emirembe. Kale mugende. Tukomawo. Naye bwe mutasanga mmere temubuuza. Gwali ku bifi. Muliire eddala eyo. Senga n'ebinyeebwa. Muliire. Ate olikomewo. Lukumi lwokka. Akasangula mulimo. Tompe ekicupuli. Ziriko oligino. Kanziteeke mu parking. Nene ni weseepima. Omulimo. Weepime. Luli wayomba simanyi ndinnyako n'engato. Ziizo 65. Otegedde engeri gy'ozitwamu? Kaakati osobola okukola omulimu gwa banka. Ne kapito wabaki naagwe. Kaliwe gwoba olaba nyina amagezi agasobola kukola mu banka. Naawe oli omulimu gwa banka mubi. Gutumanyi gyo emirimu gy'abasoma naawe nze saasoma. Kyogamba nti wasoma. Egyo emirimu gy'abasoma nze saasoma. Mukiga. Kapito wabaki. Omulimu omulungi bwe gutyo oguyisaamu amaaso okola mu banka. Gwe nga tokolayo. Leka ate kunabwe wekuyomba. Kapito nze saasoma noonya mulimu gw'abataasoma. Nyabo. Kyogamba naawe oli kisirusiru ekimungu ekiwumba tutu toyinamu wadde tono tugezi olinga nze tewasoma. Kapito tonvuma nno. Kapito tomanyira. Kali gwe bwaki tiwagusabye. Ate nze nkola egy'emirimu. Nze omulimu gwange ogumanyi gwa minzaani. Mulimu gwange gwa minzaani. Nze egyo sigikola. Naye kapito mpa 10 lwange kati atoncankala tonzijjaako mpa 10 lwange tomanyira. Ate nga weepimyeku 10 twale eri. Kyogamba sente zange ngwadde zakwepima oba zakundagira mulimu. Tolinye ku minzaani yange. Nedasebo mpa sente zange mpaka sente zange kapito nja kusabula gwe mpa sente zange. Ate kati nkwe sente nte weepimye. Sebo. Gwe sebo nkwadese minzaani ntogirinyeeko. Ne kapito. Ntolinye ku minzaani sigenda kuwa sente. Kapito mpa sente zange. Sigenda kuzikuwa. Manyira.